Omusajja taggwa kuwasa nga n'omukazi bw'ataggwamu mbaga. Bwe tutyo twawukanye nga ba bigo. Nze okubeera naawe oba ggwe okubeera nange kyali kitundu kya kiwummuliro ekyatuteekerwateekerwa Omutonzi oluberyeberye mu lugendo lw'obulamu bwaffe. Akaseera kalabika ke kano buli omu ku ffe alamage olugendo lwe oluwanvu. Bye nkukoledde oba ggwe by'onkoledde tubisibe ku mpagi obulamu butambule, kubanga byonna byali mu nteekateeka za Mutonzi. Tuyaayaanire nnyo emyoyo gyaffe okuwuliziganyanga olw'ebibala ebifuniddwa mu kiwummulo ky'olugendo lwaffe, naye ate tugitangire nnyo okuddiŋŋana kubanga akaddannyuma kassa. Nkusabye oleme kwekubagiza kubanga essanyu teribeerera ate n'ennaku teba y'omu, kale nno okuzaalibwa kumu n'okufa kumu. Nze Kanoonya Juma.